Empaka z'amasomero agali mu buvanjuba bwa Africa eza Fiasa Games ez'omwaka guno zizannyiddwa olunaku olw'okubiri oluvannyuma lw'okuggulwawo omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni eggulo. Empaka zino zitegekeddwa ku masomero okuli Bukedde ya Comprehensive ne Amusu College era omuzannyo gwa badminton gwe gumu kugizannyiddwa olwaleero. Ttiimu mukaaga ez'abawala ne ttiimu mukaaga ez'abalenzi ze ziri mu kuvuganya okuwangula empaka zino era twogeddeko n'abazannyi abadde mu nsiike olwaleero abawangudde. Today was day one and we played against Kenya. It was a good match for me personally. I won my match and I see the rest of my team is also doing quite well. Olunaku lwaffe olusoose okuba Bukedde nga tuzannye day one, tuzannye ne Kenya naye tuluuzi, nze tutute only one win. Naye kye tusuubira okuzannya okusingako wanene we tuzannye. Ate mu muzannyo ogw'omupiira, St. Mary's Kitende etandise bulungi empaka zino bwekubye Highway SS okuva e Kenya ku golo bbiri ku bwereere. Golo za Kitende ziteebeddwa Kisiriko Dennis ne Santos Agako ng'ate mu mupiira ogw'abawala Amusu College abategesi babadde battunka ne Butera SS eya Kenya. Omupiira guno oguzannyiddwa ku kisaawe ekya Amusu College Stadium gugenze okukomekkerezebwa nga bannakenya be baguwangudde golo bbiri ku bwereere. Ate ttiimu ya Amusu College ey'abalenzi egudde maliri ne Musingu SS ey'e Kenya golo bbiri ku bbiri mu mupiira gwayo gwesoose okuzannya mu mpaka zino ng'ate mu muzannyo ogwa rugby amasomero ga Uganda tegakoze bulungi. St. Mary's College Kisubi ekubiddwa All Saints ey'e Kenya ku goolo 24-23. Lenana School ey'e Kenya ekubye Namiriango College ku goolo 10-7. Ne Butula High School ey'e Kenya ekubye King's College Buddo ku goolo 7-6. Mu by'emizannyo ebirala.